cara, suena. Lo mejor es toca Tom. Sí, Twagala oyingire mu kintu kya wano ebusega mama ayigigi otunulira akatale kano kafaanana n'engeri gye kakoleddwamu n'engeri gye katonnyamu muyamba abantu b'ebusega ne Pulezidenti Museveni ku sente z'ateeka mu bintu nezitakola nga bwe zirina kukola abantu nebatafuna mu kintu kyabwe mu bulamu bufaakyo nga buba mama IGG ojo yingire mu nsonga ya katale ke usiga toyi za jula danga letuna wanda kuziyingira mumaso watuzimbira paki watela paki magabideo taxi kijezi gende akatale tekaina paki toyi za jula letuna ziyingira jango yingire mu nsonga eno etambu abade kasuli nina mugamo yotomu jalu baga nina muti kakumuluka mkule chere yamutusiza waliwo n'abalala nyabogendere ekitongole kyo mutuweze kyebizibu abapolisi bayingidde emirimu egitali gya lwambeera y'abakozi bamu mukitongole ngenda kusaba abakozi b'ebusega abakatale nze kyalesa nanu baminisa balemera kubalimba misoni yaffe yali yakuyingira katale aba takisi bayingira takisi abakatale bayingira minisita notuka okubuuza ettaka lwaki livaawo ti lwaki minisita omala kujja n'obuuza ettaka livaawo ti lwaki omala kubuuza ettaka obutaka kitegeeza nembeera yatabuite abakulembeze b'ebusega protocol zabt okusooka minisita abantu batugjeemu obwesige era nze ngamu abakozi baffe abakozi bange wano mu lubaga aba NRM gavumenti eri mubuyinza ya NRA sibwe kiri abakozi bange wemuba mulemereddwa okukola emirimu tetwabowa mukole nze kaŋŋende eri mukama wange nasoma kyeyamaani w'ekibiina twogere ku bya NRA tusobole okulanga akatale kano kaggwa abantu bayingire akatale kubanga enkya n'eggulu akatale kano kafuuse namutayikoba ngaakaki abantu bano abamu bajjemu obwesi baminisita bano abantu bano katale kano katandika mu bano bonna bawe muli wano tewali yayo nga katale kano katandika fe twakatandika naye buli ajja mu sisitimu n'atula mu ntebe ajja n'amateeka ge buli ajja mu sisitimu ajja n'amateeka ge abantu ne batuuka okugamba bannange obuwagizi mubutugjeeko sobonga mama ng'ekitongole kyeta esisi obuwagizi mubutugjeeko wansi nze sijja kwogera birungi byerere kubanga gavumenti yange mwana kugizza kubuzayo omwako ndaba kino kindeetedde ekizibu kati mu lubaga okulabika nga missioni gyensi ti nze etwala abasajja mugitira wano kati efa akatale kano abantu bano minisita kankweku ku mateeka agaali wano nga tuzimba akatale wano waliwo abantu abaamenyebwa akatale wano abaali wano mu katale wano waliwo
abantu abali mukatale wakulu be bantu abasooka minister mama ensonga eno twakagika ab'emirundi egiwera ab'ebyennyanja mbadde nkusaba nnyo maama oyite ku kubaawo nga tukola ku makya olabe enamba namba wagyetegereza n'ogiraba batuwa emidaala 40 ekiwulira maama tetulina we tugenda kulaga ate nga tetwandyagadde nnyo katale kaffe kawulamu kubanga ffe tubadde twagala kunoonyako kifo mukyengera tufune we tupangisa naye nga ffe tetulina we tugenda kulaga wano maama wagamba tuleete nirwanire ewuwo nirwanire yagamba omuwandiikire wali tugaa tugaa tumuleete mu ofiisi yagamba gwe omuwandiikire alyoka ajje ate ngaomwami eyo yali reddo okutuguza ffe tuli reddo obaawo tewannaggwa tetujja kusambirirawo wasobole okuggwa naye nga maama tetulina we tulaga ab'ebyennyanja era ffe nga abattaki tuli reddo okutandika okukola emirimu nga tuweereza abantu abakozesa akatale nga bwe mumanyi nti akatale ne takisi batambulira wamu kubanga abantu bagula ebintu abajja okugula bonna ffe tubeera tubatambuza kuba abantu abasinga okugula ebintu mu butale bu bamufuna mpola ffe tubatambuza naye ffe bwe twalabye ekifo kiri ekya paakingi nga kiri wali mu maaso g'akatale ffe twamaze dda okweteekateeka management twamaze dda okiteekeka emmotoka zaffe ziriwedde naye tulina n'ekizibu kubanga wali wonna emmotoka zipaakinga ku makubo kati bwe tutuna paaka ng'eyo eteekeddwateekeddwa obulungi tuli beetegefu nnyo olukiiko olulinga olufaananako nga luno nyingi emabega olusema tugamba okuwola ennaku gw'omwezi era tubeerako ebintu buli lukiiko tubaako ebintu tulinayo naye tewali kikoa abamu abatulaba nga nimwe lwaki temwagala bagenda batunenya kubanga tulina embeera gye tuteekawo naye akatale tukaggwa lwaki lwaki bwekikoonako tekiggwa paakingi enkuba bwetonnya musanze kati gano gaba mazzi gakkali gatuuka wansi ebyennyanja dipaatimenti agekobinukuka ebyennyanja egatunda kusinga tebirina tube bibi era balina mukwemunyegaddala 15 ku bantu bavenda baba bali bita ekitegeeza abasigadde ba service provider babalyawo enkoko zikubwa enkuba ekintu kyazo kikwa awaliirwa emmere ekiwanyawa kubao boyidi wanona waliwo awaka boyidi obateeka amabaati agatangaala gatonya kati bingi ebiyinza okwongerwao abantu batukyali abantu banyiigalwa mwekitutayisiza abantu oyo omusajja musupavayiza w'obutale situkako bintu oyo abantu bawona ebisega bage bagenda namutika ku motoka bamutwale oyo musikola temubyogera muripootingira nga abakulu bazza wano saalo nga temubyogera mundipootingira nze nakamwanti tekambyogera kwatirya ntisatiisa zejjuka ogonzagaza ni musubuzi wa byennyanja ebisega aludde ku lawundi about pulezidenti museveni yayita wano n'ayimirira ku lawundi n'atusuubiza jennifer musse ebiseera ebyo yeyaliko yali senkulu wa kampala okumanya nti nduddewo ng'atugoba ku luguudo pulezidenti museveni bweyawulirapulezidenti bwe yawulira omulanga gwaffe ogwo gwokutugoba ku kkubo n'atugamba agenda tuzimbira akatale akafa ak'ebusega kati ate tuwulira ensonga eriwo tyaba takisi ekifo eky'omu maaso bakyegabidde dda bakyegabira batya ku ttaka lyakatale kabaka yagamba ti oba olwanirira ekintu ekikyo olagangana nti kikyo pulezidenti newankubadde akaddiye ayawula paaka n'ayawula n'akatale lire ettaka lyakatale ffe ab'ebyennyanja ekifo ekyaffe kyeky'omu maaso nga omulimo gwaffe gukuuma nga mulungi nga muyonjo kuba guli awantu awabeera openi so si mu kizimbe eno si akeebyo akeebyo ogiraba ebyennyanja tuyinza kuteekamu lunfwingi yaayo okuwunya kwe tuwunyamu obiteeke mu kizimbe kati basobola tuyisa wantu kyenda akatale k'ebusega naddala eno waggulu gye tuyisawo eno oyo yali wadde nga pankingi akatale katonya bayinginiya bakola akatale kano nga bakazimba oba tebamala kupima kulaba nkuba bwegenda kutambula amazzi enkuba olutonya wano tewali muntu n'omu asobola kubeerawo olw'ensonga y'amazzi n'olw'ensonga etwatesaba bayinginiya obaba nga kontrakiti yabwe gye bakwata
omulimu gwabwe tegwali mulungi mu katale k'e Busega okusinziira akatale katonnya era amazzi mangi gayiika ne bwetunula waggulu nolaba waliwo abantu bakola ki okola water lodge tusaba bayinginiya pulezidenti babonezebwe okuba nga batukola ebintu ebitali ku mutindo naddala ffe ngaaba NRM kitukosa olaba tulaba nga gavumenti yaffe ekola ebintu ebitakoze ki ebitatuukiridde abantu banenya ffe kumbe ngaomusajja pulezidenti sente yazikola ki yaziwaayo takisi teyalowoozebwakera tegaliiko akatale kano kalowoozebwako basuubuzi era pulezidenti bamugamba nga ti akatale kano kabannamwandu basuubuzi abakoleranga eri byennyanja na mmere olwali tusobola kuga nti oyagala kuyingiza abantu katale nga mu butuufu abasuubuzi abamu tebalina we bakolera naye nga yo takisi eriwero facilitated era ngaegamba ye erire dokolaki kuyingira akatale tekiba kyabwenkanya era naffe tetujja kukikkiriza Matovu Bita, Chairman Wenare, Ndiwa Erien, Nenze nire naku nyingi, President Museveni, Evi tuwa abikola oruoku wa uteka ambandu, Neba abi wakola nuza teba muagala, Ujano tunuli ya katale ke Busega, toi zivulula, Neba li mkutuwe sabaga la kukula katale kilomu tala, Katibaze kutese za basuhu, Baba gobye muba ze muka kukulu kabweli, Duachite baba demu ofisi zabu, Neba jate muba suhu zivepule diolujiko lulienu, Techitwe chituluma, Museveni akola ekintu kuyamba bantu naye ogenda okunzika ngaabantu bakifuna mu bufunyi maama ayigigi nange maliriza ngamba jangu e Busega kubanga ekintu ky'e Busega kinene nnyo ekintu ky'e Busega pulezidenti yakiteekamu essuubi kiyamba abantu naye ogenda kulaba ngaate kibanyiiza bunyiiza maama ayigigi jangu e Busega katale k'e Busega olebe kagenda okugwa konna katonnya naye baagala kkaggula n'olw'ensonga ebyo nabyo twayogera baagaana obikola maama wange jangu otaase gavumenti gwe mununzi gwe tulinawo nga bwe wakola mu kiteezi jangu wano ezejjuuko gonzaga ensonga yakatale k'e Busega abapaaka abatakisi tetubagala ku ttaka lya pulezidenti lyatugulira fe ab'ebyennyanja twagenda kukolera mu maaso awe baatutegekera nabbanja maama minisita yatugamba ab'ebyennyanja tugenda kukolera mu maaso g'akatale tetugenda kwambuka waggulu olwokutano lwa wiiki tuteeka okuba nga tutuuse kyenkomeredde okutamu okujja wiiki ejja ne minisita wange batulaga bulazitu wano nga tulaba enfufuwano teriiwo tulaba abayingidde mu toyireti zibadde nkyafu nnyo enfuufu ejjudde ebisenge byonna babirongoose tugenda kukikolako nga KCCA tulabe nga tulongoosa awaki awantu wano mwebale nnyo wadde amanya nze sente ogo Charles nze sente lwatakisi mu lubaga era tuli basanyufu nnyo ng'abatakisi mu Uganda okuba nta atuwaddeko paati emu ku katale kugenda okuteeka takisi zaffeeeaaaa NRMbiza chairman atabu nalla okuwaayo okutulwanirira ffe ng'abakulembeze batakisi mu Uganda n'okulwanira kuna wawansi okubanga tufena tufuna wetukolera tuli basanyufu nnyo ebazamisa kuwa kampani misawalo ku gavumenti zalabanyi magezi okubeera abasanyufu nnyo nze kindeeta wano kwatira ku muganda wange oyo akatale twakazimba nenkamukwasa naye sisobola kumulekerera kubanga ndudde mu butale kumpi mu Uganda yonna ebyobutale mbumanyi naye njagala bakakasa ak'e Busega twagala tukakole first class katolaba n'amataala gatandise okwakirawo tujja kulaba nti ab'ebyennyanja tetubaleka gweyo kulaba nti aba takisi kubanga tubeetaaga mwemuleeta abaguzi mwemuleeta ebyamaguzi yaffe tujja kulaba nti ebyobuyonjo bya katale tubisa kwesira kano katale ka buyonjo ka mulembe sokasoke tutereeze ebya toyireti ebyamazzi ebyaki naye tofaayo ekyenkuba kitusanga ale nsabye abakulembeze babannyonnyole eno flowa mu dizayini ya katale yali ya motoka yali ya paaka zikola ziflashinga choice ziflashinga wabula zibadde teziyingirwamu olw'okuba nti okwewala zikiriininga naye toileti weziri era tugenda kubagenda ziyingira kuba ekirungi ne saidi ya wano waliwo toileti buli flo eriko toileti eziwerako naye wabweru tubali twagala toileti walimu parking naye ngaekiriwo tusazeewo nti tulina bajeti eyazeeyo abatoileti bagenda kukateekawo already kali mu system bagenda kuzibawo toileti wabweru walimu parking era tusazeewo nti parking tugenda kusalawo paati giweeko ab'ebyennyanja ate paati endala
tukole chaba taxi wa parking tuje taxi tondezi ni kukubo tuseke ni parking mtu kawazina zi parking kumachasa wa kumina bilie mga zivao na taxi zi ingilao matole kuyo zivao mga zile zi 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 kola chi baku gambi ya katole kato njia uweli na ye ntono katole kani wako ze miaka kumina hivi ima viga kati wano wetu imide ya wali parking chatuwa la kuri njisa lole zito wa matoke kujiri njisa wa kurenu soto asazo wano wakena kubira una uba vendors unabali kukua wajiwa vila onewe kwa temidari na yenga tetugenda kola chiku teka yeno moto kwa gulubi lole vichivi chiku parking ayo echo kutonya ate mada okutonya chiri temporary tujia chiku la kumpula mpula nitu sazeo abantu wasoke wafe kukua kwa na wali wabali na watu nye wabili hato kusinga wano kama vile mweno sheo tulasa wano kwa ambulai na vlichimu na abila wano kwa chokati katulia tukoleri kwa yazizo ni mazwa nina kwa yazimba nyumba mbuna kuru